Kano kanyola gano kenyini kafunkano abasajja n'abakazi mitwe jibatuli kapwe tuli anti obwongo bwesera mu program Awakula Ennume wanu ku Delta TV kati kweka kisokumanya jemvude wensen umanyi byabuwangwa oyiga ngero nsongi bikocho nakasigiro endazi changu nawe bakunyumieko mbyafayo ndi nawe wali nagwano atawunyikamu nga wewandisa wanu ku Delta TV we tabe buterefu mu program Awakula Ennume okweta ba Awakula Ennume takusosola mu chikula cho oba mu myaka omukadde omvubuka omwana omuto na yeneye kakacho obwongo kutokota duka wewandise n'emitwalo ebiri gyokka ku Office Delta TV kutizime kya mukanzirwa zekatwe omwaliro gwo kubiri tutandika nga rumu omwezo gwo mukaga okumanya bisinga wo kwa noti musanvu noti satu noti noti mwenda mwenda noti satu oba noti musanvu munana nya musanvu munana emu nya emu biri Awakula Ennume wano ku Delta TV tukore.